gezako tubulire emboozi eno tumanye bino byajja bitya, obulwadde bwajja butya, obadde ogezaako tunnyonnyola omwana ono yekayeka yalina obulwadde. Kijja kitya okubanga omwana omukulu alina emyaka emeka omukulu? Omukulu alina emyaka 10. Alina emyaka 10 neyongeza eddoboozi mukwano. Alina emyaka 10. Alina emyaka 10 ate addako? Addako alina emyaka 8. Ate ono? Alina emyaka 3. Kijja kitya okuba nti taata woli mulano ono omulala bali babiri balamu ono yalina obuzibu? Kati obuzibu obwaliwo nti lwe natuuka mu Kampala nyina we natuukira nga nkola obwa maidi. Kati we natuuka mu Kampala nga nkola obwa maidi, omwami oyo yali omu ku abo mu maka ate nga ye yali asoma, mu kumpa olubuto n'adduka n'agenda. Kati nange mu kutya okungi okuddayo okubuulira muganda wange yali andeese. Ne mbula ne nkola ki? Ne ngenda nga ndi lubuto, nategeera olubuto nga lwali myezi 4. Kati waliwo omuvubuka ye yanonda. Mukunonda nandabirira n'abeerawo n'omwana wange ne tubeera nga ndi lubuto. Omuvubuka yakufuna tonnazaala? Nga sinaba kuzaala nga ndi lubuto. Olina olubuto lw'oli omwana wa kale yakuwa, olw'oli omwana omukulu. Kati oli mu kudduka ne mbeerawo ne nzaala, olwo namala okuzaala. Ono yakufuna kugamba yakulonda yakuwasa yakufuna nakwana nakuwasa ng'olina n'olubuto? Kale omwami ono mu kunfuna mu kudduka nga nvudde eri nasulanga mu kibanda kya firimu. Kati awo twesinkanira n'omusajja oyo n'agamba omuwala ono omulungi okubeera ng'osula mu kibanda kya firimu, lwaki? Naye katukufunire ki ky'olya? Ne mbeeranga nga bwe nsula mu kibanda kya firimu olwava najja n'ambuuza kiki buzibu ki, ne munyonyola n'angamba tofaayo nja kutwala ewange tubeere ffenna. Kati twagenda ewuwe ffenna awo embuya ekinaawataka ne tubeerawo ne tukuza olubuto ne nzaala. Kati yafuuka bba omwebiebiseera? Yafuuka bba wange. Olina olubuto n'abeera naawe? Kati oluvannyuma lw'okubeera nange ne oluvannyuma lw'okubeera nange ne tukuza omwana oli omukulu olwamala kwekufuna olubuto olw'oyo omwana addako wemaka. So wazaala oli ng'ono yakuwasa yakulabirira gwe n'olubuto lwo n'ozaala omwana n'amulabirira bwamala n'ofuna olubuto olulala olw'omwana oli ow'okubiri? Omwana oli ow'okubiri. Kati olutwabeerawo ne tubeerawo, kati abawa b'omusajja ne beekyanga. Ab'omusajja abaliwa? Oyo gwe yali akulira? Ono yanonda mu kibanda kya firimu. Kati oyamala okunnonda lwe beekyanga agamba ffe tetujja kusobola okulabirira omwana nonaki ne maama wo. Ky'ojja okukola tujja kukusaba okole ki omwana omuzzeeyo ewaabwe bw'okomawo. Yali yakutwala waabwe wake ekitegeeza si wuwe? Ab'ewaabwe be bajja eno we twali tupangisa embuya ekinaawataka. Kati obaalaba nti ekyo kigaanye ate nga ndaba ab'ewaka bayingiddemu ensonga zaffe ez'omu maka n'enzira ye eri wa anti w'ono omwana we wenali nkola obwa hawusi kaalo ne munnyonnyolamu. Lwe namala okumunnyonnyolamu n'akubira ono omwami ono eyali anfunisiza olubuto n'agenda. Kati we yajja nekituulamu ensonga, lwe twamala ozituulamu n'akkiriza okukola ki? Okukomawo okundabirira. N'aŋŋamba naye ojja kumpaamu ebbanga lya myezi ebiri okunoonyeza we ndaakola ki, we ndaakuteeka. Kati owoono omusajja yali nga ndabirira neemusiibula bulungi ne muganza eŋŋenza munnange kubanga aba famire yammwe basazeo okukola ki? Bakugamba ŋŋaanye. Baŋŋaanye. Kyenaku wange ngenda wa sisita wange bamuyita Ruth Yakazinga nga tubeerayo. Lwe twamala okubeerayo omusajja najja n'akola ki? Najja n'ampiikinga. Lwe yamala okujja okunona ne tubeera ffenna mu maka. Lwe twabeera ffenna mu maka olwo nga gino oli omwana omukulu gwe yasooka okunzaalamu kubanga abeeri olwe bangobaganya saagenda na mwana waabwe. Kati olwo twamala okubeerawo nga bakola ki? Nga nfuna olubuto olwo n'omwana. Lwe namala okulufuna ne ndukuza bulungi, nagendanga nga nywa eddagala ku dispensi nabe nga nywa bulungi era nga bankeyekeri nga nsanga nga ndi bulungi. Lwe bamma nenkola ki? Ne nzaala. Kati mu kuzaala ne bapima omwana ne batisibula bulungi ng'omwana mulamu. Lwe natuuka okugenda okugemesa omwana, omusawo n'aŋŋamba mbundikiro z'omwana ze yandibadde nnyo okuba ng'alina
size tusubira so tugenda kusoko kwa kyo kubakebera tubagiye ko musayi tulabe ngabwe muyimiride nezikiriza no musayi ro yatukebera amaro tukebera nanga matu nochi tulina nempulira nga chinkubye wala yabakebera gwe no mwana munanga muino burwadde tuyamaro tukebera nanga makati nga tatunabagenda wala tugenda kubira ko omwami wo yasoko kumbuzo oli mufumbo tuze ndi mufumbo katugenda kubira ko omwami wo ajje tusobola okola ki okwogera muko tulabe ato yakubira omwami na yamubuuza nti sebo je baleko ntikale nyabo nao je baleko nze musawo kubidde kwa nenaguru waliwo nsonga zitubadde twagala ojje tusoke twogera muko wategeddeko nti omukazi yaleese omwana mu ddwaliro nti nategeddeko era nze nabaleese ne batusaawo enaguru okugemesa omwana namuga kasoko jje ti omusajja lwe yatuuka ku ddwaliro na omusawo namugamba sebo tubadde twagagenda kutukola ki tukuggyeko omusaayi tulabe nga bwemuyimiridde nga famire eyo musajja n'agaana n'agamba nze takijja kusoboka kati omusanga nga nyina mugenda kumpa kansolingi ki nzisaagala era omusajja neyekyangakyanga n'akola ki n'afuluma eddwaliro n'agenda kati omusawo kye yakola ng'atuwandiikira ebbaluwa ng'etutwalawa mu ddwaliro e Mulago twatuuka mu ddwaliro e Mulago era olwo lwe baatukeberera nga kyekimu musajja n'agamba tugenda bbawo eddagala naye lya wiiki emu tulabe oba lisiimye omubiri oba terisiimye katuyamala otuwe eddagala ne tukomawo ewaka lwe twakomawo ewaka omusajja ne mbimubuuliramu enkeera yalo n'atuwa bulungi transport ne tugenda mu ddwaliro kati mu kukomawo nga tuvudde mu ddwaliro nosanga omwami akoze eki agenze ng'ebintu byonna bipakidde mu nyumba kasita yamanya nti otegedde nti yabasiiga obulwadde kirabika n'apaakinga ebibye n'ava mu nyumba n'agenda kati okuva n'olwo saamanya oba aliriddawa kitutte ebbanga kibukyanga abitegeera n'agenda kitutte ebbanga okuva mu mwaka gwa 2022 mwaka 2022 Ya twali mu mbeera ya COVID ndowooza. Twali mu mbeera ya COVID. Kati lwe yamala okugenda olwo nga nvudde mu ddwaliro nga nkomyewo nga mpita landedi wange yali mukyala mu 7th day bamuyita Mama Jennifer ne muga munnange Mama Jennifer twagenze mu ddwaliro naye batusanze tuli bwetyo na bwetutyo naye omwami akoze eki angenzeeko kati ngenda kukola ntya lwe yagezaako okkubira omwami essimu ng'essimu takola ki tagikwata nanga kakati omanyi kyetugenda kuba tujja kugendako mu LOC twogereko n'abakulu tulabe ekyokukolera era Mama Jennifer olwali awo ng'akubira omu ku abo aba LOC nga bajja nga tulamu ensonga nga bansonderako awo ssente emitwalo gyali 10 ne nzija mukoowa akafaliso k'abaana era mwekali omwo mu kayumba nenzijjamu obuntu bwe yali andekedde tebwali bungi jasi yali keesi ya mwana kati olwamaana akola ki ne tugenda mu kyalo tulwe twawerekera ekyalo oyo mukwano gwange yakubiira n'aŋŋamba waliwo kibiina ekiwola ki ekiwola ssente bw'oba nenanga muntu giteeke ku linki ekole ki ejje nkwewolera essente we banaamala ozituwa nkuweereza ssente zinaakola ki ezikukomyawo kati bwe kityo bwe ntyo bwe najja nebakuwola ssente mu kibiina ekiwola ssente nebakola ssente nga mmeka gaali 5,000 otandika bizinesi eno gye tulaba mudaala guliko myanya otunda n'amanda amanda gabaddenga ne kati engeri ya ssente kati nga kuliko omwana okulya munozidero alwadde kati nesooka nembiwumuzaamu bwewagenda mukyalo n'okudaaba nabo badde otambulanga nabo mbadde ntambulanga nabo kati wano akayumba kako akayumba tupangisa kapangisa olwo akakayumba mukapangisa ssente mmeka mitwalo emu buli mwezi byonna nettaka lyako wansi kati ssente 5,000 wazeewola ddi najeewola okuva mwezi gwa mukaaga mwezi gw'omukaaga kati obadde wakazaayo nga mmeka kale simanyi bulungi kubanga bo bajja ne bakugyako ssente ne bagenda naye kati gwe tobaala kyogamba akatabo kabeera eri mu ofiisi nawe olina okubala leka olaba ojja tumalamu amaanyi ate ogaye ntomanyi ssente z'owaayo obanga mugaga ntomanyi z'owaayo bwe bakubala ekifuula nnenge nawe olina okubala ssente z'obawaayo tozimanyi
tosobola gatta gatta mu katitulo gatte gatte mu manyi sente nzizizayo bwezi tera ziri bwezi. Waliwo ekipapulo kye bajjanga nga bakola ki? Olina okubala, olina okuba. Balina ekipapulo kye bajjanga nga lwe bakola. Kale mukuteebereza gw'oweza ku mitwalo ataano kuva mwezi gw'omukaga wakawezaayo sente mmeka? Nsuubira kubanga nakawezaayo emitwalo nga 15. Okuva mwezi gw'omukaga. Mpaka nakati. Giba emyezi nga etaano nga waayo mmeka bazitwala bulijjo. Emitwalo ataano adde nnanga okuteekangayo emitwalo ebiri. Bulijjo. Buli lunaku. Aleka naawe. Okuva mwezi gw'okutaano. Paka nakati ngwa emitwalo ebiri ebiri oba okwa emitwalo 15 nati ngwa olumu tuka nendemererwa nga sizirina wali maze ko omwezi omulamba nga togwadde kyali kibaddewo ko nga suwadde netu za banga bino kuba emitwalo emitwalo ebiri ebiri buli nako buli nako emitwalo ataano omanyi ife tukola emboozi nyingi ez'enjawulo eri abantu so abantu abalaba bino eno nabo bageze era bategeera. Tusobola okuwa platform abantu balabe ebiki ebigenda maaso neweekuba engwala ggwe wekka. Kale okay, feka tukize tugende n'ekyo kasita kirungi waliyo abalaba era abajaajinga. N'ekibajja oli emboozi yo ginyinyola obubi omuntu alaba n'agamba nedda omuntu analabika ayina bunafu tetujja muyambako. Because okuva mwezi gw'omukanga wayo emitwalo ebiri ebiri neeguba gumugumu wali badde osusa emitwalo 15 nze mukulaba okwange. Mpozi gamba okuva lwawaayo badde nga towaayo. Kwena kwama okuwaayo ku ssente ezo. Okay, kati bamala bakebera bakebera myezi banga ki bwemu wategeera nti mulina obulwadde gwe n'omwana wo. Gwali mwezi January nga 3/2022. Ekitegeeza ki olowoozebwa nti omusajja ono alabika yakusiiga obulwadde gwe waddira nga yabukusiiga waddirayo. Kubanga kye ngambira ekyo. Akazindala kaleke kajja kwekona. Kye ngambira ekyo nti ayina ebiseera ebisinga lwe yalwalanga nga ngamba mpeereza ekikebe ekyo. Ninga nze sibimanyi. Mwalimu eddagala yamira. Kati ng'amugamba nti empeke nga nnene tusooke tugimenyeemu ng'agamba gw'empanga naye nga yenna ng'olaba akola ki akankana. Okay. Kati eddagala mwatandika eddagala ggwe n'omwana. Ffe twatandika. Mwatandikira okumira eddagala. Mulijja mulago. Tula bulungi osooka otere tumalirize. Kubeire mulago. Mulago gye mugenda ne mukima eddagala. So ogendayo nga wayise ebbanga n'okima n'oleeta n'omwana kyekimu.